east to west, from north to south. Chitufu, tinawangula Museveni. Mm. Ze president wa Uganda, omutufu. Okay. Omuntu ye naye nabwa yogera kino, aba committing ze treason. Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena kusimenzize za bulichika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda. Nenze mbasi committee nze treason, kuwa nze president wa Uganda vya dala. Akalulukampo obuyinza, nedda, Museveni yasigaza obuyinza, kubanga ya ine mundu. Abantu batu wa legitimase, ne kubanga ya ine mundu. Na agamba kati mundu zizigendo kusupporti nge chichami. So yes, akalulu, tetuka ruling out. However, tuina okola ekisinga kukulonda. Ensonga lwaki bata abantu banji between 18th and 19th November 2020. Kubanga, Museveni yali agezaako kulemesa uprising. But dictators abo bona bona. Abantu beba rising nga nebabaja kubufuzi. Era ni wano bwechino kubera. Nete tu discounting nga kulonda. Kubanga kati sawa zino. Banayuga na nebaba rising. Baina insonga lwaki ba rising. Ba rising kubaba lwanirira obuyinza bwabwe. Obawe wasemateka Museveni bwe yawamba. Ne obuyinza obwo ku rising obufu na still obo ino kwa ne legitimacy. Zenyina confidence. No obuyinza obujano ku radio ne njogera. Kubanga mumateka. Na Uganda banonda. So, akaluru, keka kuwa kulembeze mumateka. Na inga bengambi, we must do more than kulonda. Kati more than kulonda kwekwe kwa mbu mba na Uganda. Fena, abe jinja, abe mbali, abe mbalala, aba uwane tuwe kwa mbu netugamba, ok, tulonze, oba tuwalonda. Yes. Dictator netumujako. Ne kati achatu wambi mbumenyi wa mateka. Katuina kujao mbumenyi wa mateka. Because